الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبزو اجتبو الله تبارك وتعالى شتودو بوانغازي أتجزو اجتبو الله تبارك وتعالى من القرآن الكريم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم تواجنزي مويزو غوى رجب تلمونا كوزا مويزي بيدي أولواليرو مويزو غوى رجب مويزو غوى رجب مويزو غوى ميزيزو تكوزا نيرواكو Allah tugenti minha arubaatun hurum mumeze 12 Allah jamanyi uvoye tonde gurunensi muri mwena eje mizizo enejo jejiruwa yarajabu dhulqaada dhulhajji muharramu rajabu yetu amuyingide esa tujirinani ganye ogumugwe yaudde Rajab gwa mwezi gwa musanvu kukalenda yedini ya feyo Uislamu. Amakulu lerenda kusomezi biri mwezi gwa musanvu 2035. Dhulqaada gwa mwezi gwa 11. Dhulhajji gwa 12. Muharram gwe gusoka. Gwe gugula omwaka. Emyezi ejina ezambi lyokolera mu likubisibwamu ibada gyokoleramu ekubisibwamu mwana watu wandi badde osubira omwezi gwa Ramadhani okubaako naye tugukonyeko teguliko minha arubaatun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum mu myezi enegyo temweryaza amanyanga emyoyo gyammwe Wiriaza manyo tiyo moyo go ngokole bya haram mu miezi ejo. Biziba maxi gobango funa maxi 10 ofuna bibiri. Huruma za mirundi esatu. Hurumatul makan waluye mizizo ebifunga bya mizizo ne hurumatu zaman wa haram emizizo je ebifo ebifo ebiseera n'omuntu ekigambo huruma kyeki sagala ansa njagala oggulewo obwongo bwo ekigambo huruma kyeki mu Luganda kitegeeza emizizo emizizo kyeki emizizo kyagala okufaanagana ne haram ekyokulabirako buga nti Allahu akbar Eyo takbira bajiita batya takbiratul ihrami mu Luganda kibayita batya takbira y'emizizo ekitegeeza nti waliwo ebintu ebifuuse haramu oluvannyuma lw'okuleeta ekintu ekyo naye nga wati tonnaba kuleeta takbira tebiba haramu ekyokulabirako okunywa amazzi kiri haramu kiri ansi eri nti nedda ne bwogamba nti Allahu akbar osobola okuddayo onywa amazzi okulya emmere kiri haramu nedda niwe omaluga nti Allahu akbar n'omala olya ate obuleta oba okula zambi ekyo kibaita emizizo kibaita emizizo kiba kitegeeza nti ebintu ebyo akaseera biyinza okuba haramu ate akaseera nebiba halaali mu kiseera oba mu kifo nam oyinza okuseka okuseka tekuli haramu naye kasoma luga nti Allahu akbar noyingira eswala ngutandika kuseka ekikibaita emiki kati emizizo huruma ne haramu byanjawulo mu biseera ebimu ate mu biseera ebimu nebikola kyekimu kubanga kasoga nti Allahu akbar noyingira eswala bwolya emmere kyokola kiba haramu
kyokula mukaseera kwe kiba kiki, kyenvudde gana nti huruma ne haram byawukanamu sometimes, ate sometimes nebiyingirigana. Minha arubaatun hurum, mu myezi 12 mulimu emyezi ene egy'emizizo. Ebyemizizo bya mirundi esatu, omuzizo egisooka hurumatu zaman, waliwo ebiseera nga waliwo ebintu ebiri haramu. Newabeerawo hurumatu lmakan, emizizo mu bifo, kati nga emakka ne madina waliyo emizizo gyayo. Ngaosobola okikola ngaoli mu kibuga e Kampala naye emakka haramu, tokikola. Ngaosobola okikola ngaoli e Nairobi Kinsasha naye emakka haramu, okikolerayo obukozi haramu, kubanga makka ayina emizizo. Ekibuga makka tekyakulanga bibuga birala. Kasita oyingira ekibuga makka, kyosooka okukola kugenda kukaaba kujetoola emirundi 7 nga tonabakoshe wakozi, tonabakatula oba okoyo otya, oba oyingidde sawa mmeka, oba kiro nnyo, oba akasana kaaka nnyo, oba enkuba etonnya nnyo. Kyosooka okukola kugenda kukaaba kujetoola emirundi 7 owe reporting. Kino ekibuga kyoyingidde si bibi nebyammwe bya bulijjo, kiina emizizo gyakyo. Toyingira nga bweoyagala, ate ne oba ofuluma nam oluma lwokusiba engugu, musibye keesi nankani biki, mumaze ozijayo mu nyumba, muzitaddawo wabweru, muloka wegende ozitikira, ng'ogenda kukaba ng'ojetulula emirundi 7 muli kuofuluma. Wano si wuwo, ofuluma nga bweoyagala, oyingira nga bweoyagala. Nedda kibuga kya nkizo kiyitibwa Ummul Qura, mama w'ebyalo. Muzimu ku mizizo egiri emakka tebalonda. Mbulabe essimu eguddawo galakisi ya bei, oweta omugongo ogironda, tolonda mu makka. Songa e Kampala olonda tekiri haramu, mu makka kiri haramu okulonda. Gye gimu ku mizizo gyayo. Bw'oweera okulonda genda mu bibuga ebirala owangalireyo. Oba sente nyingi za dola bazisibira babandi, kugenda okula ebyakuleesebwa. Olwo munayuganda omu Allah yamugezesa bambi n'alonda emabegako eri nga bwe bagamba nti yalonda, ebyaddako byali biwanvumu. Tugezanga n'ogenda emakka n'olonda ebyakuleesa bimanyi, byobusaako amaanyi. Olonda ki? Tebamenya kati, tebamenya kakoola, tukanga kanga bikapa puse wewe njiwa zijawo zijia nozigira bwoti. Ezo mizizo ebintu byamu byonna ebirimu birekere emirembe gyabyo, tambula genda ku bibyo. Kati tuna hurumatu lmakan, waliwo ebifo ebirina emizizo, naye ebifo ebirina emizizo biri bibiri, Makka ne Madina. Allah atugamba nti waman yuridi fihi bi ilhadin bi dhulumin nudhiquhu min adhabin alim. Hajj, ekyo kibuga Makka okwetantala nti okolerayo ezambi olina okukombezebwa ku bibonereza ebiruma. Kibuga kya mizizo, kya bei, kirimu ennyumba ya Allah tabaraka wa taala enkulu. Oluusi olina mu mwezi gwa mizizo, kubanga tuira kubeerayo mu mwezi gya Hijja, omwezi gwolimu gwa mizizo, gwe kennyini ekyakuleese mizizo. Ng'ojja otandika okukola te ebya haramu, olina okukombezebwa ku kibonerezo ekiruma ng'okyali mulamu, ate ng'eyo jaribu. Era abamu ku batusooka abalongoofu abamu mu Makka baagaana okubeeramu, ne basenguka ne bagenda ne babeera ebbali, nga batya ayinza okukola ebitajja. Makka amalaga wangaalikamu. Bino muntu de ntaddeko TV, obwana obuwala bunyenya ku gali b'enjole. Mbumpangalira mu kibuga Makka yewaffe, TV onyize remote. Nakati bakyali abadduka mu Makka nagenda e Jidda, talina geesombera kanazaala obulwa, ye ateeka mu bulamu bwe mu matigga. Mizizo kati olaba mizizo gyokka gyokka gye bakuganya, ate ebya haramu kati baganya okulonda, bw'olonda musango. So nga tuokulonda
bagana make wala kiri halal olwo buti ate agendeddera mu mazambi gennyini agali haram mbanenyala kutegeeza nti wagenze mu Rajab erimu yaffe wano ekyali wansi nnyo tetumanyira kumanya nti emizizi tumu gya mizizo fe tukyakala bukyakazi Rajab mwezi mu myezi egy'emizizo Allah tugamba nti fala tadhlimu fihinna anfusakum temwiraza amanyiza mu myezi egyene egy'emizizo ezambi lyokoleramu tayimuuzi bali kubisaamu songa n'abantu nabo bennyini basiŋŋana omuwalimu bwagwa mu zambi emiggo gye bamukuba si gye bakuba omulala kubanga yene aya ekigaana agimanyi sababu nuzuli ku nsonga yagimanyi hadithi ku nsonga yamanyi saate ono omulala yinza okkigwamu nga luusi awulira buwulizi nga bagamba ezambi den kyenjagadde njala okutandika nakyo nga olunaku lwaffe olwolwaleero nti twayingidde mu mwezi ogwa Rajab akabonero akalaga nti bulayo omwezi gumu tugende mu Ramadan kati Shaaban yabulayo gwe talinakwatako ezinaku nga enaku nga 5-8 5-7 ezibulayo tugende mu mwezi ogwa Ramadan nze mpulira mulanga za World Cup buli kanaku ku radio ne TV ebulayo 4-3 ebulayo 4-8 ebulayo 5-2 eza Ramadan nga temuziranga abatusooka abalongoofu batandikanga okwetegekera omwezi ogwa Ramadan ngebula emyezi mukaaga kwetegekera mwezi gwa Ramadan emyezi mukaaga kitundutundu kya mwaka mulamba bali awo beejaga kiki Ramadan esembedde tusaba Allah tutuuseeyo atuwe obusobozi ogisiiba akirize emirimu gyaffe mwezi ogwa Ramadan nife ate Ramadan tulaba ngaomulabe yajja tulaba ngaomuki tuze ku topiki yaffe mu kitabu nikah olwaleero tugenda kutunulira atalafudhu ne bashahidain atalafudhu bwoba bakuwoowa waliwo ebigambo byoyatula kibeta atalafudhu okwatula tulabye ne bashahidain nga nabi watugamba sallallahu alaihi wasallama la nikahin illa biwalin wa shahidai adil min hadithi Jabir radiyallahu anhu wa arda tokkirizibwa kukola bufumbo tokkirizibwa kuwoowebwa okujjako nga waliwo abajulizi babiri n'agaba omulamwa gwaffe ogwolwaliro tugenda kutunira ensonga ezo bbiri okwatula kuno kutambula kutya ani yatuza batula ddi batula batya n'abajulizi bano ababiri katusooke n'abajulizi owekitiibwa Allah tabaraka wataala ayogera nnyo ku bujulizi mu Qur'an al-Karim wastashhidu shahidaini min rijalikum mujulize abajulizi babiri mu basajja bammwe abajulizi bano baba n'ebisaanyizo bwoba ogenze okuwasa mukyala oba ogaba muwalawo abajulizi abanaajulira ababiri londa ku balina ku ddiini abeesigwa thiqat udul mutamasikin biddin mutamasikin bisunna si lwokuba nti kale tata ankoba omwana ono waali naye nga lujuuju nam tukulembeza ab'eŋŋanda z'omuntu babeere abajulizi be ebbanga lyebamala nga be balinawo ku ddiini naye obawo nga ate waliwo basuhaba boosala nabo ku muzikiti nga ebalina ku ddiini ate ng'ate ab'eŋŋanda banafu tukulembeze bali kubanga oluberera banno boli nabo mu ddiini bava mu mukwano ne badda mu luganda nam innama almu'minuna ikhwa olubeerera abakkiriza baba luganda naye si basiraamu waliwo hadithi ga nti almusilimu akhu lmusilimu omusiraamu muganda w'omusiraamu naye ate bamu'minuuna okhuwa eyaabwe banzibu waliwo enjawulo wakati w'omusiraamu n'omukkiriza almusilimu walmumin omusiraamu lyeddala erisookerwako nga wakatula shahada niwe tunafuuka mukkiriza n'enkwata y'emirimu eyawukana omukkiriza eddiini ye muba mu maaso omusiraamu yoyogoosanga nti yani ye budala
waliwo abazini basalasala nga asaala, oba tebaliwo nga abirika, oba Ramadhani etuuse nga alimu basiiba nga asiiba, waba waali teri asiibanga naye abireka. Era bebaolaba nga amannya ayogerako ga kiganda gokka, nga tebakugenye nti musiraamu oyinza obutamanya, ayogerako amannya abiri nga gonna gakiki, ga kiganda, lina alireka. Aba musiraamu niye ate tebamukkiriza, niye almumin ayina enjawulo. Tusaba Allah tabaraka wataala teeke mbakkiriza. Ate mulimu rankingi zigenda ziri nnya: almusirimu, almuminu, almuttaqi. Waliwo ate wetuka ku ranki endala, nibakurankinga namba ssatu, ng'oyingire mbatya Allah n'oyongera n'olinnya n'ogenda mba zahidu. Ranka zigenda ziri nnya, naye almusirimu yesooka. Bwe bakulaga muminu byakola onyenya mutwe, kubanga muminu omukkiriza ebirowoozo bye bisinga aba alwafubana nnyo okukola sunna zino, amakulu wajibu yazigonza dda. Kati musirimu ono ebimuleetera obuzibu, wajibu zennyini ziba zimukaluubirira atadde ku sunna. Wajibu zennyini azinoonyeza mu kiwatu nga maki, nga mazina, nga bagamba Baganda. Wajibu eswala ettaano zokozesa lutalo, nga tomugamba nti waliyo kabuliya, waliyo baadiya, waliyo sunna ne watibu, waliyo layiri, waliyo tahajudi, waliyo witiri, waliyo dhuha. Ebyo nigo bigamba nga nezina ettaano zikoze ki? Kati ate ye almuminu eyaba yavaayo dda amakulu nga wajibaati zo tiwali lusozi lwalabawo, ebirowoozo ebibala sunna zino era obalanga nnyo sunna. Buli wobala ennyo sunna eno muwajibaati oba bagenda kugonda nnyo. Tulifena buli osse amanyi nnyo mu sunna eno, ezino wajibu ebagenda kulinnyako nninnye. Naye esunna zino bwe zigenda nga zinafuwa zinafuwa zikuba ne zinafuizaamu ne zino wajibu ne zizinafuya nafuya, ekivaamu ogattira gattira dhuhuri naswiri, kugattira gattira magaribi neisha, bye bulamu bwowangaliramu muwiiki namba magaribi neisha obeera ozigatta, kiba kitegeeza tayimu egenda tuuka nga teka tezimu ozireka. Kyava tugamba oweekitiibwa Imamu Malik ibn Anas rahimahullah okuva wali e Madiina, bamuzala mwaka gwa 93, assunna safinati Nuh. Ezo sunna zenabbi zemulaba ziringa lyato lya nabbi Nuhu, abaalinnya be baawona, abajeregerera eryato ne bajeregerera nabbi Nuhu ne bayitira kuli ne bakola ki, baawona amazzi gabasika. Abaalinnya eryato lya nabbi Nuhu be baawonawo. Ze sunna zenabbi Muhammad buli otazinyweza zinafuya bino ebyemabega. Allah natukolera ibada zaffe zonna nga buli wajibu eriko sunna egibaakinga, buli mulimu gwonna ogwa wajibu gubako ne sunna nga eyimiridde wano emabega ekwatiriddeko. Bweti eswala ettaano ziriko kabuliya, baadiya, tahiyatul masjidi, Ramadan natikako sittati erikirizira manzan, natekako mumadi n'olwokuna birikirize ramanzan, natekako ennaku enjeru zirikirize ramanzan, natekako yaumu ashura, yaumu arafa, byonna birikiriza kuki? Hijja natekako umura yeyimirira mu baaka awo erikirize ki? Erikirize eri wajibu. Zaka natekako sadaka, kusadaka kuno kwatugamba nga eswala ewedde kwekulikiriza kiki? Buli wajibu gyomanyi wabayo obugikwatirira kwatirira eno bugiriikiriza. Tulifena kati olina kukwata nnyo nnyo sunna zino nnyo okufuna wakalembereza. Kati omuntu gw'onoolonda anaayimirira mukolo gwo nga mugaba omwana wammwe, by the way n'emikolo emirala haqiqa owezadde akaanako yagala kukola haqiqa, yita omuntu gwolaba nti gwemukulaba okuko mu ddiini akusingako, bwoba oyita bagibalyo ku nnyama y'omwana babeerewo ku mukolo. Sikuleeta kivuuka kivunula bifirimu awo, waliwo ekirala babba ku kyalo emmere awo ne bagisombasomba babuzaabuza ebintu by'abantu ku kyalo,
mbunze byenalabye omukolo gwogendako olina byeyagaliza omwana wo mu bulamu bwe obujja mu maaso ebyo mwagaliza ebyo kubanga omukolo gwa aqiqa kusabira mwana ono mikisa ensi eno gyayingiddemu erimu challenges kumusabira allah amuteremu baraka emikisa ngeri emikisa gitandikira nakuba na ddiini nam tetuganye osobola okubaako bantu bwewaako nkati ngaabo tetugambye nti obawammere obawaako nifunayo omuntu ajja abeerewo ku mukolo gw'omwanawo ogwa aqiqa babiri basatu bwewesiga mu ddiini oyitayo ku bantu nibagamba nti mujje tubeere ku aqiqa y'omwana wange mulye ku bifi by'embuzi munsabire baraka tugende eddakiika nga 15 zimala ate bamuwanvu ya aqiqa kibula bantu obayita nibagaana okujjayo aqiqa essaawa ssatu tukyakola kyawe mu mikolo gy'obusiraamu tetunayo omukolo gweza ssaawa emikolo gyaffe kuziika yidi ejuma kuwasa ffe emikolo egyaffe egy'obusiraamu tewali mukolo gwa ssaawa nga nabbi atuddeawo salla salama ngaakukolawoki era okusoma kuno okwaffe okwayirimu kwe kuwanvuwa naye ejjuma kuziika kuwasa aqiqa gyonna mikolo giba gya budde butono tuveewo tugende tukole ebirala abantu balina time table ziriko ebintu bingi tannasoma ku quran kubanga buli kanaku olina osoma ejjuzu tannagisoma ngaomutuuza awo essaawa ssatu mbukiki tuliko aqiqa aqiqa kika kyesaawa esatu tukolawo kyawo bebi ani amumanyi gwotuyitidde naye wekenyi tonawa kumanya feesi ye kubanga ekyakyukakyuka aqiqa abantu bajjemu tayimu yakujjula embuzi yaffe atuukala yanaba mu ngalo nga bukwata olusaniya nga tuzaako emikolo egiddako awo ddakiika 23-25 zigenda okuwera eddakiika 3 nga tufuluma niye osanga omuvubuka yakoze aqiqa ali ku simu alagirira batannatuuka mumutudde mu nju naye ali eri bweru ku geeti buuza ababoodabooda awo buuza natandika okulagirira abantu okuva 8 mpaka 11 mubuwala babatannatuuka bantu batudde ku mukolo gwa aqiqa emikolo gyaffe egy'obusiraamu tegiwanvuwanga bwe gityo kukopa bya kiyudaaya nti abalongoofu batudde awo saawa namba yakubiri mu mukolo n'omukolo guno ogw'embaga ekimanyikiddwa ennyo abantu betuyita si betulina okuyita ku mbaga ffe tukimanyi nti embaga okuggumira haji yakoze embaga esula n'ebitooke ku kyalo rdc ambasada bmp byetumanyi kyobala nabye yatugamba sallallahu alaihi wasallama nti sharru taam taamu lwaliima emmere esinga okuba ensi embi ennyo ku nsi kuno yemmere y'emikolo kubanga tulekayo bannyiniyo ne tuyita abatali bannyiniyo sharru taam taamu lwaliima emmere esinga okuba embi ennyo ku nsi kuno yemmere y'emikolo eyo mbaga kubanga kati gweoyagala kukyala okola embaga bagitende oyagala kuyita rdc eyo ennyama gy'ogenda omuwa n'enkoko ye byasiibamu ewaka ewuwe ne mu ofisi byalya era kyolaba batuyiwanjiwe bannyini mmere eyo tetubayita mbu tebajja kulabisa mukolo tegujja kuzitowa abagenda okukulira emmere yeggweewo n'obugumba bwomekete bweneremerawo bajja kugisiba abo era kyobula ye umar bnu alkhatabi radiallahu anhu wa arda enzaala y'omumakka omusika wa nabi muhammadi sal lah salama owokubiri omukubasanyusa banijja n'ekkumi muwala we hafisa yamugabira mukamawe salllah alaihi wasalama yali muzira nnyo nnyo ng'alina omutima omugumu ebitagambika ye ku mikolo egijje abaddugaladdugala abalalulalu bansula ku mbalaza bansula ki bebabiranga ku mikolo gye ne bamubuza gwa miiri omulamba lwaki emikolo egyokubirako bantu baddugaladdugala abo lwaki bita bantu bavunaanyizibwa yali yategera ebigambo bya mukamawe nabagamba nti obusaale bwange wa allah tebumisinga nebamubuza kiki otegeeza emmere eno buli wagiyiwa nga efisse ku mukolo bayiwa mikisa gyoggwe yatuyise nagamba nti abo tebayiwa mmere ate bansabira omugaga asabire gwe nzira okuba omuwononedde appetite bafumbye bubi nkoko ye bagifumbye byononedde appetite
omugagga bwajja kumukoleko kyakola ekyamaanyi ennyo aba ne katishu wano nga kakutte bwati bwalumako bwe esimula simula ng'asindika bwati esowaani tamanyi singa yange nemufunira abafumbi bana abafumbi yafunye tibabamubidde bwerere sente ze omunaku ng'ayinza okuweza mbafumbye bubi amaze omwaka mulama tali akakoko era agamba bugenye nti omusajja ono allah amuddizeewo mbadde ndudde okulya kakoko abuza muni tuba tugenda myezi ng'emeka si mwenda ng'amujjukiza gye baasemba okukalya nayoyo gwoyita oyo simanyi mp simanyi meeya ebyo byasibamu mu ofiisi ebyamuleetera era gwegenda ku mikolo wetegereze abo bakulukulu be twagala ennyo babeere ku mikolo gyaffe emmere teggwako ku sowaani asimbamu busimbi fokati nasendasenda bwati nasindika naye ate genda abanaku gye baliira tebalekaako wadde empeke yakacere naye tebalekaako wadde empeke yakacere bweremera mu sefuliya bagisiba meeya bamulabye ngu akutte ebivera mbu nsibye mucere nenyama mitwe abira zaawe nesuuti ze eyo emmere ey'emikolo eyo bannyiniyo tubalekayo netuleeta batagenda tuweesa mikisa emmere yaffe ne bagiyiwa buyiiya esinga obungi eyiwa buyiibwa abanaku bano umar bnu lkhatabi radiallahu anhu bweyabanga n'omukolo mu makaage oba muwala we webatwala oba mutabani we yawasa ye nga tadda ku bakulukulu mbu ayita abo bakulu ayita abalalulalu bansomba kasasiro ku kyalo bansula ku mbalaza ababaddugaladdugala baayita ng'omukolo gutambula ng'asanyuka kubanga tebamulekera wadde akamere ate tebayiwa ate ng'omwe muli emikisa nam sijja kugamba nti tuddamu kuyita bakulu bayite babeerewo ku mukolo naye zitayimu bwetuuka bwebanga mukolo gwa self service nga bwe mwakala ebyekizungu bano bannasibye bidaala nasombye amazzi nyayasize enku beba basooka okusena supu kubanga bagenda muganyirwamu bo bamwetaaga bano bameeya bamwe tebamwetaaga era bano bajjeko n'ebifi byennyama ebirungi kubanga bagenda birya okusinga ono ajja mulindeko abakulu bamale okusena mulindeko eyo saidi balindeko okutandika ne basitula abakulu n'amataayi gaabwe n'asena ebifi 34 n'alumako kimu kyokka bwe kitebera n'abirekawo mu bafumbye bubi ba ashaz bwe bajja bana ekibaketi bayiwa muli bati bayiwa buyiwe era abo n'okola omukolo n'olagira abayasize enku abategeesa obutebe bwe babasooka okujja baseneka enva ogenda kuyingira mu bagoraba balina byga nti fatuba lilgoraba okwesima kuli ku bantu abagenda okulaba nti ebintu byabwe abagenda okulabika nti enkwata y'eddiini yaabwe yanjawulo bagenda kuba bagenyi nam fatuba lilguraba ogenda kulabika nga enkola eyo ngenyi ntakimanyi nti bameeya ebasooka okusendeka kuliimu ngaasoose bali nti anti munanga abeera mu madalasa ebintu byaine nga yabikwatamu ndala okusoosayo aba b'ebitiibwa mbabasene enva ennungi zebatagenda kulya abaana baffe bali basookeyo bano bajje basene olujjulungu kubanga era tetugenda bagasa tugenda bagasa tetujja kugana bayita ku mikolo naye awawawa wakulu oleda agenda n'okujja ku mukolo nga mukkufu muzibu agenda okujja ku mukolo gwo nga mukkufu naye kasajja katukali nekyatekasudde kufuna breakfast nga kagijjawa nekyeggulo olusi tekakoze eki tekakiridde kati emikolo egyo gyonna sibu nga tuyita abantu bintu byakwegendereza tumala gayita buyisi ngaoyagala guzitowe kwabaddeko anti nga banyuma kwabaddeko mp kwabaddeko rdc bambasada basatu owa japani owa saudi arabia owa nankani oluhaji ngaakola bwati nti omukolo gwakoze eki mbu gwazitoye guba guwewuse awo manya nti omukolo gwakoze eki kubanga baraka zonna tebibafunye emmere tebagiridde naye bwolabako bano banzirugala nga baliko bangi manya gukoze eki awo guba guzitoye omukolo ebintu byobusiraamu olaba abasajja babirahabi bakigwako basajja batu paka omumadi biki byaza otusomesa nga tebitegere bizibu nnyo
nga balaba byogera biringa byakifuula nenge biti omuntu anaasobola okuwangala bwatyo nga babyewuunya kyava tugamba nti bada al isilaamu ghariba, obusiraamu nabbi yali abutandike mu Makka, baalabanga ebintu bipya byewuunyisa, tebisobola bikuwangalira tuyinza biwangaliramu. Wasayaudu ghariba, era bwe bityo bijja okuddayo obusiraamu nga teri abitegedde. Naye fatuba lilghuraba, okwesima kuli kubagenda okuwangala nga bagenyi abeekwata ku ddiini yaabwe nga tebatunulidde kikigenda kuddako, abeekwata ku ddiini yaabwe nga tatunulidde nti wano waffe ekyamanyikwa nti omulenzi waweza emyaka 22 aba ne girlfriend nzinga sirina, ngomanya nti tetali ku ddiini, tetuli ku kyamanyikwa, tetuli kuba nti embeera bwetyo bwebeera. Wabula eddiini engamba etya? Kale abajulizi bano ng'owasa ofumbiza muwala wo, mutabani wa wasa, tukulembeza ab'eddiini, oluberera omuntu w'eddiini waba waali yabeera omukulu, negino emikulu gye tubeerako nti omugunya omukulu tannatuuka ate wena okulaba omugenyi omukulu nga tasobola kusoma aya Qurani naye nga teba hafizi webalya, sheikh alina fiqihi atuddawo, sheikh alina hadithi atuddawo, ngwali omugenyi omukulu gwe tukola ki? Yuno baba ne webaliwa ekwatika Qurani bagenda tuleta yejuzeemu mumutu omwo n'ogireeta oluberere weddiini wabeera akulembezebwa. Kyola bakugambye wano kwakiika ogenda kusala akiika ya mwana wo kulembeza bula nti bannaddiini, kubanga omwana afitumu agaza mikisa. Ofumbiza muwala wo kulembeza bula nti bannaddiini, kubanga omwana wo muwala gyolageyo ayagala abeere mu mikisa abeere mu ddiini okusinga okukulembeza abalala mikwano. Ono kitaawo ono yababeera wano kitaawo ono mulokole bamukuza, tetuganyi bakulembeza naye bayimiridde batya wo, tubanga tunawaba eddiini ne bejiba mikwano kubanga giba gyafuuka luganda bakulembezebwa. Abajulizi bano ababeerawo nga tuwoowa nam tebatekeddwa kuba tekutekeddwa kuba akawoowesa kanigoga nti nze imaamu nze ngendo bawoowa kati ndi mujulizi ate kangateko nono tubeere babiri, onawoowesa takolanga mujulizi ababbali tetumubala, era waga nti nange awoowesa ndi mujulizi nga tumujjako, bw'aba ayagala okuba omujulizi abeere wakusatu ate era taba kubagaba nga bwe tuli abatono katono agaba era kabeere ng'omuki ng'omujulizi. Nedda kubanga nabbi atugambye nti la nikahin illa biwalin wa shahidai adil, obufumbo tebujja kuba halal nga muwoowa okujjako nga waliwo agaba n'abajulizi babiri ab'eddiini ab'amazima abeesigwa bebantu bameka basatu, agaba mulala ne bali babiri balala tetutabika, abo walimu fe tusinga okuleeta obuzibu. Katonda agaba kabeere mujulizi naye ate kina buzibu ki? Oba naye nkambeere omujulizi ate omwalimu awowesa n'ayambala ekooti endala n'abeera n'ekooti bbiri, agaba abeere yekka, abajulizi babeere bokka, n'awowesa abeere ki? Bebantu bana, babiri bajulizi, omu yagaba, owokuna yawoowesa. Abajulizi bano balina obukwakulizo, akasooka eddiini, akokubiri obukulu, omuntu takolanga mujulizi asagir kubanga omuntu tayawula nebya bigenda mu maaso tabitegeera. Nam bwe twogera omuto mu shariya tuba tutegeeza ani? Bwe tugamba nti oyo muto takola kino mu shariya tuba tutegeezaani? Abato tulina ba mirundi ebiri mu shariya, omwana kasitaweza emyaka 7 waliwo emirimu gyayinza otukolera netugibala nti mituufu ngo tusaaze swala, bwaba nga aliwo amanyi okusoma ku Qurani atusingako ali 7 years atusaaza, siga nti atenaweza na 15 tanazza mukono mabega aveeyo niye ate bwe tudda mu mateeka agamu oyo takola ow'omusanvu omunaana ng'okuwasa tetuyinza mukozesa nga mujulizi mu kkooti ez'obusiraamu, tuyinza muleeta nti yinza omujulizi agenda okuba obujulizi ku masaidi yange yuuno neeta akaana
kubanga muto, takulanga maharamu, takulanga ki nga maharamu nidda niyatambule mukyala wange yagenze safari alina maharamu nti maharamu yenkana kinti alina emyaka 89 oyo gubajja okuteeka wali omugulire keeki n'erindaazi bamuteeka wali kameeza ate afunye keeki n'erindaazi ng'asanyuka ngeri bagenda muharamu anaakulanga maharamu era alina okubanga mukulu bayingiddewo eyo ate oyo omwami tutwazze naye nga siimumanyi naye kati akakatukakoleki imamu shafi muhammad ibunu idris ashafi bamuzaala makka mwaka gwa 15 shafi siri erinnya lye muhammad shafi kyekika mwava mwaka gwa 15 bamuzaalira eva makka naye mu bimu ku byafaayo bye byewuunyisa ku myaka 10-11 yali ava ewaabwe makka ogenda e madiina asome ku muzeeyi imamu maliki nga maliki ye imamu musajja mukulu kati maama we teyalina ssente kumutwala neyegayirira abasuubuzi bamuyambi bamutwalire ki omwana we wa imamu maliki bamujeregajerega nga bwemanyi abasuubuzi olwo omu kubona akkiriza mumutwala mukeeze nnyo wano kumakyenkya bwe butakira nze nkulesi mubufunze byali mu safaari abasuubuzi bali bawerako nga balina imamu waabwe balina biki pulogulaamu nga bwe batera okutambula kati imamu yali asoma bubi Quran era nga abasuubuzi batera okuba njogedde bubi waliwa ngeemu njogedde bubi kati bwe yamala okusaaza eswala shafi najja namugana naye te awo wayimiridde ku aya bweti ne bweti bayimirirawo kubanga ye shafi yali hafidh omukugu nga oredi yali amaze okuwoka Quran kati omusuubuzi teye kyanze kale kati eswala eddako gwogeno ogisaaza sagala kummanyira nze shafi nga alina obuzibu nga bamuteekayo yabasomera Quran obwedda gwe bavumaavuma bavuma oli mukama yasazewo mumuleeta kati akaanako omukazi okatwala wa era olaiko yalana mukwana mama waako ne balyoka bategeera nti omusajja obwedda alina ekyebbeeyi ebyaddako nga buli omu ayaayaana leka nze bamutuuza ku nsolo yange leka atule ku nsolo yani yange time bwetuka eyokulya emmere buli omu yayagala omuleetera luli yali abasombera emmere naye kati bazudde nti kasajja kazibu buli omu yayagala omusaavingaki naye yalina emyaka 10 abasajja basaaza batandikira myaka 5 kudda waggulu kiki Quran yaabwe mbi so nga emyaka 10 era batanakula mu shariya abakyali muto niye muswala kasi emyaka giwera 7 akulembezebwa muswala singa abanga yakolaki yatusinga okusoma Quran al-Karim oyo gwaita imamu shafi ye imamu wokusatu yasoma ku imamu malik e madiina yamusomera kuddala ebbanga deneko kumpi myaka nga 10 era ye senior student wa imamu malik bun anas ngayizi bonna imamu malik byeyasomesa oyo ye muyizi we eyali abasinga bonna olwewakitone allah kyeyali yamuwa ekyobwongo okuba nti bwali bwamaanyi nnyo mu kukwata ate naata kuma kukukwatana nobula n'okutegera n'okussa mu nkola kubanga ekyokusatu kyekisinga obuzibu okubisoma kyangu niye okubiteeka mu ki awo abasinga wetuviiramu kubanga okussa mu nkola si bya wiiki emu ba wiiki bbiri buwangaazibwo sigamba nti njafunayo tayimu ngendeko mu liivu guni nga takyajja kusala jama ali mu liivu gyekiri lwaki guni takyajja ku muzikiti kusala jama nti ali mu liivu ani yagimuwa ibada teziri mu liivu nti ejjumaa nga 3 nga sisaala ndi ofu kati obuzibu bwe buli kussa muki kubanga kasi otandika okuteeka mu nkola bwe buwangaazibwo olina kuwangala bwotyo siga ndi kakati myezi 2 bwe mpumulamu awo wenziramu nga emirimu nga bwe tubeera ku mirimu
tusaba Allah tabaraka wataala atuwe okussa mu nkola. Kale ni baraka Allahu fikum wa jazakum Allahu khairi. Abato tebakula nga bajulizi. Naam, tuinza kukwata mwana muto nti agenda kubanga omujulizi olwokuba nti aba muto. N'abatali basiraamu tetumuleta nga mujulizi. Atali musiraamu nti wetumulese agenda kubanga omujulizi. N'omuntu yenna nga yafunako ku soti obwongo kasita shariya ino jumulaba omuntu yenna buli wafunako obuzibu n'obwongo. Naam, munjogera ekivukaga nti waya zagatta newe ziba zigatturudde fetumwesiga kitono. Waliwo ebifo wetamusembeza kubanga lwezinaddamu okugatta tamala kukutegeeza, ojja kumwesiga omuse mu kifo zijje zigattira eyo wona otegeera nti zigasse nga byabakozeeko obukozi abo. Naam, eneswala gyolaba gyetusaaza wano wadde yakaama banafiki baga nti weziba zaali zigasseeko tatusaaza. Mpozi mwagala basaaza era kamunaana mu magalipi kubanga ziyinza okuddiramu ako ekkooti y'obusiraamu ne wabanga ategeera amateeka g'ekkooti nga mukugu nezijja zigattako epa neziddawo. Hatta oyo ne waba bamulamula tugambe nti bamusanze mu defilement rape nga bagenda omulamula kasi omulamuzi bamugamba nti zaali zigasseeko ennamula ebyagenda kutuusibwamu n'enkwata y'omusango kubanga omanyi ekyowaabwe yaddiddemu zaali zigasseera kuba nziyinza okugatta n'akola ekikyamu ate ne zita. Omwaka oguwedde hijja ewedde Uganda yasinze okuba n'empisa embi mu hijja bulijjo Nigeria yekitwala ekirabo ate ibadde kifalidde emyaka baka to baka bakiyita mu luzungu olw'emize naye ku luno Uganda yatutte ekirabo ky'okuba n'empisa enki naye nga muntu ogwo era nga alina obuzibu wano kuki ku bwongo ate Allah n'agezesa nga amanyi oluwarabu si byagambye nti akuvuunulira buvuna amanyi oluwarabu lwe alwoyogerera bagenze ofumya mpapula z'amawulire nibagana nti Uganda yafunye ekifo ekisooka bukyalubanga lwa mindi Nigeria ekikopo bagikijjeeko kubanga ebadde nakyo emyaka egikola ki egiwera olit ebadde eri kumpi nakukisigaliza ddala babive nako ebyokurankinga kubanga buli mwaka yeekola ki naye ku luno munnaffe Allah ireeta ekigezaawo alina obuzibu ku bwongo ati musajja muyivu ziri ensi guno omuziralo gulaba ku muzikiti guno tegwogererwako kujjako omwaziyi ne imamu ye agenda ku yunivasite ate yunivasite balekikyala bonna abakulu bonna baminisita babeera awo ngaakwata muzindaalo nga yimukolosole olwaggwa bweti yali ya dhuhuri ngatandika kusumulula bigambo Amerika batadde mu nkwawa musiri wala kukiza muti abakufalu bajje babeere mu nsi yaffe shaitan navuma kati abantu batunda bagabona omusajja avaawo mu luwarabu ayogera mu luwarabu ebigambo bye bulungi olutegerekeka sigambo tetegedde byayogedde balekikyala batudde baminisita abayizi oli agenda okudduka ajjeko swiki omuzina guno kubanga muzikiti munene gukumanga eri okujjako swiki babe nga bali tebawulira nga basatu nga banawe basobola okuwulira nga meseji yamaze dde ogigaba oba ojjako ojjako nze byange mbimaze nebyaddakawo byali biwanvu ebyaddakawo byali biwanvu ate bagenda omutuusaayo ne bakebera mu bulankani nga alina obuzibu ku bwongo kubanga era ebyuma byo biraba kati ng'ate obuzibu buli nti oba alinawo obuzibu ku bwongo mwaleese waaki kubanga ne hijja temukakatako kati ng'okunnyonnyola ekyo kubanga obuzibu twalina empapula ze ez'obuzibu yali azambudde nazo eza butabika ziri mu Lungereza bulungi baita abamanyi Olungereza abamanyi ebyekiralulalu ne bazisoma ne baziraba mmwe kenyini mumanyi nti ono omuntu alinaki mwatambudde naye waaki
kati ngaekyo kiwoza katumale okwazi inshallah taala. Ensonga zino ez'okuwoowesa bashahid bana bajulizi betugenda okuteekawo ayinamu obuzibuzibu ku bwongo takulembezebwa bwe tuba nga tusobodde okufuna omulamu obulungi, kubanga muyinza okwetaaga abajulizi abaaliwo ng'ate oludde ye zimaze okugatta tajja bagasa. Tine gundi yaliko mubajulizi nti awe ateeka tumuleetawa ng'omulaba bwafaanana bwatyo, kubanga muyinza okuddamu okumwetaaga nga tezigase aziyi mu mbeera ye. Nakakwakuliza akasembayo ku bantu abagenda okubaawo ng'abajulizi balina okuba mu kifo ku sayiti awo. Sigana nti gundi ali gundi wali tugire wali ng'omujulizi kasita awulira ku simu, kubanga ati waliwo okuwowera ku simu nako tujja kukulaba insha Allah. Babajulizi balina okubaawo bennyini babiri nga we bali, sigana nti omulala ali walala. Atalafudhu, ma hukumu talafudhu inda nikahi, okwatula ku namula yako. Kathiru min aljumuhuru lulama, abasinga obungi mubamanyi baga nti kiri wajibu okwatula, tusobola okujjawo okubuusabuusa nokuga nti bitegerekese, dafaan lishakki tujjawo okubuusabuusa, wa qatu al ihtimalat n'okujjawo okuteebereza baba mumuwadde oba yamuganye oba yakkiriza. Kyolo binoga nti nzikiriza, tukubuuza nti okkiriza okuwoowa ne maayi lulangalanga ku lwamahale g'omuwadde 20,000 mu buliwo, bwe gabaga bbanja nakyo ne tukyogera mu bbanja, bwe gabanga gazi ekitundu ne wasigala ekitundu nakyo tukyogera. Okkiriza nankani ku lwamahale g'omuwadde 15,000 mu buliwo 15 mu bbanja, nzikiriza okumpoowa ne maayi lulangalanga kulwamahale gemuwadde 15,000 mu buliwo 15 mu bbanja. Kikkirizibwa omulundi gumu oba ogumu gwe guli wajibu, esatu gye giri sunna. Ebigambo ebirina okubaawo kati kalumanyi ayinza okujja nga gwe tuwoesa atayogera, ayinza okubanga kasiru, ayinza okubanga gwe tuwowa kaki kasiru. Waba kasiru tasihu watanakidu bil isharati al mafhuma, obufumbo butuuka nenika neba ntuufu singa waliwo amanyi olulimi lwa bakasiru nalaga sayini bwati bwati nga mubuuza nti okkiriza okuwowa. Ewalina olulimi lwabwe anti bwaba amanyi sayini amakulu yagenda ku ssomero nakola ki nazisoma, bwabanga asobola okutegeera ennimi ez'engalo ezo nga tulina wasobola omuzi mubuuza naye kennyini nazimukolya bwati naye naziddamu nti nzikiriza okumpoowa maimuna mahali bekiba tekiganye nga tugenda mu kuwandiika. Ewange wali najja nankumbi nawokasiru ajja nawandiika help me with 5,000 nakuwaati natunuleri nowandika I don't have nasoma naddamu why nakuwa msajja muyivu era nemunyumya nemutikanya nemukola ki byonna paka wozimuwa naga nti thank you very much nagenda. Kati wabanga tamanyi sayini zino lwe lulimi olusinga okutegeerwa mu nsi yonna, nam olulimi olusinga okwogebwa ensi ennene enamba ennene mu nsi yonna lwelwa sayini language, kubanga niwe oba tomanyi mwadde oluchina oli nakwata bwati kumwa bwati omanyi agala kyakulya. Kitegesa nnyo okumanya oluchina ekyo. Kati oba tesobodde kumanya sayini ezo kati nga okunnyonnyolaga amateeka nti nzikiriza okumpoowa olwamahale ezo nzibu, kubanga oliwo sayini ate nga zo nzibu ddala, awandiike tumubuuze nti okkiriza okuwoowa nga tumuwandiikira asome bamala ddemu nti nzikiriza paka sentensi gyekoma. Bw'aba tamanyi kuwandiika, tamanyi sayini, tamanyi kusoma, tuba tugenda mufunira owooluganda amwatulire. Byonna ebyo bisoboka, bannafiqhi baabiraba dda ne babiyiwa mu bitabo, kubanga asobola okujja nga tamanyi sayini language, tamanyi kuwandiika, tamanyi kusoma, tiyasobola kufuna mukisa kugendayo kusoma,
nga niwoneka ebigo mu luganda tasobola kubisoma, ooluganda lwe tukulembeza abooluganda lwe ku musaayi abali close ennyo, tukulembeza abooluganda lwe bamala kubulawo, naye bwe tukulembeza abooluganda lwe abanamwatulira nti nzikirizaawo kumpowa kulwa kulwa muganda wange ono oba mukulu wange oba muto wange kaamaadi kubanga ino kisaako namwatulira, naye ono yennyini gwe twatuza addiini tukulembeza wa ddiini. Bwe tusanga abatemu mu baganda be mu barelatives be balina eyandibadde amwatulira muyimbi Rastafari, awo nga tudda mu bakwano be abalina eddiini, kubanga tuyinza kukwata musajja wa biviiri mbugwekutadde mu mukolo nga guno yabagugusa emiguwa giri ebeeta kuno giti tiyagenda kwatula ku lwoli aha twatuzaamu ono nakyokulaba nti kulwa muto wange Idirisi namwatulira, naye byonna ebyo waliwo ebikulembera tukulembeza sign language kukuwandiika singa tubawo nga waliwo bazimanyi nga nona azimanyi, bwe tuveeyo ne tuka tuddako kuki kukuwandiika, bwe kimala okugaana nga tamanyi kuwandiika tamanyi kusoma ne tuka tugenda ku kyokumeka ku kyokusatu ne babaawo wamwatulira kubanga tajja kusobola kwogera oba okuwandiika. Singa obufumbo bubaawo nga tewabadde kwawula tukuddamu nga tewabaddewo kwatula mahale gasasuddwa emikolo gyonna gitambudde bulungi naye nga omwami tannayatula byonna biyimirira n'addamu n'ayatula ateekeddwa okwatula, ateekeddwa okukola ki okwatula, asobola okwatula omulundi ogumu oba asobola okwatula emirundi emeka esatu. Kati ku mulembe guno okujjuddeko obuyaayi n'obukuusa n'obulyake tujja kwetaaga nyo certificate marriage oba marriage certificate tujyetaaga nnyo kubanga akalenzi kajja n'okawa muwala wiiki bbinga simumanyi tomumpanga nako naye nga ate mu shariya abasalafu abatusookawo byabanga bigambo byokka. Ekyokukwata omuzindalo bwoti n'okuteekayo eri omuntu abantu batudde ku mbaga ekyo kyawukana ne shariya, bagenda kuwoowa sheikh akutta omuzindalo abantu batudde mu kidaala n'atandika okwatuza n'oli teyetaaga muzindalo. Bano abajuliza ababiri bano betujjamu bali bamala bano kasita babuulira bano sheikh ono ayatuza ono agaba ne bano ababiri khalas ate balimuteekamu baayi nam yogera nnyo lwaki toyogera nnyo oluno ono bwemuleeta aboogerera emikolo babasika aboggolera olimbw aleekaana aleekaana ki bano abajulizi tubagyemu kujulira nti akoze eki ayatudde nakkiriza tewali bwetaavu bwa mizindalo ate bonaogenda nokwetegereza abazeeyi abamu bo babajja nawo ne batwala mu ndeeri ewabeera emikolo akwe kasinga obulungi bagende batule eri mu nyumba munda n'abajulizi baabwe batulire eyo khalas egyo emikolo egy'okuwasa egy'embaga nam mu bimu byetukolamu ensobi ebyo byokkandaaliriza ofulumya bajeti neefuluma mu januari ng'embaga ya desemba ebyo byonna byonna biwa abalabe echansi gwe banno boolabanga banno tebaagala owasa oyo haji gwotwalira bajeti yiwakuyo emitwalo ebiri buli gyalina omuwala we owuwe gwasuubira nti gwegenda okutwala ate omulisa bajeti ngaotwala muwala agenda namukimawala bana bange mbateekewa olit oyo haja ti omukulukulu gwokola naye kumuliraanaawo gwemukola naye muwakeeri alinanini bawalabe era baterewo okujjawo n'obalaba yali alowooza oba olisiimako ng'oleta kibajeti ngaogenda kima mulala tajja kukulaga wano bibiri abamu bwe babanga sheitaani emumaga mangu akola olukujjukujja oyo omuwala mwonoona efuba binnyaabo yeeni agenda ogenda mu famiri lwaki nze efamiri enjimanyi nze njimanyi lwaki tewanneebuuzizaku famiri embi kyojja gisobola ng'asala magezi nga byekiikamu nabbi yatugamba ezo ensonga z'obufumbo zibeere nga zakyama nam
lwakuba ffe tuteekamu enkola y'ekiyudaaya okuyagala kukuba bajeti ozifulumye amannya g'omukyala kwegali, amaka ge mugenda okukyalamu kwegali, ennaku z'omwezi naawe agago kwegali, n'emikolo wonna wegigenda okuba, abasinga tebakwagaliza bintu ebyo. Ku kikumi kuyinza okuba kamatu nga bataana baagala obikole, abala tebayagala. Era yinza n'okukwata emitwalo egi n'agikuwa gikuyambeko nga contribution ku mbagayo, naye ng'eno mumutima afa. Okumanya timusukka n'abakyala abamu abadde basuubira nti bono wasa ati nabo bawa bakusondereko. Bulijjo manyi kasimwandaba tandaba kati yalese budget yiino nga bulijjo yabala nti like eriiso ligendayo gyali. Obwafu bwe buleeta ebyo byonna, musajja tyagala kule ku mukolo ate obusobozi tebusoboka bulungi. Katumalirize n'ebibuuzo bino, sekabasi kajje wano insha allahu tabaraka wa taala. Kakati wano wetuba twatula owekitiibwa Ibn Taymiyya okuva eri mu ggwanga erya Siriya, Damascus, bamuzaala mwaka 661, muzibu nnyo nnyo muyirimu, yagasa umma eno n'ebitabo bingi nnyo n'ebigambo bingi nnyo. Bano bemuyita basikola, nam basikola b'obusiraamu tere bagenda benkana, kubanga omuntu omu awandika ekitabo nga kirina vulumu zi 50 omu bw'ati ate nga si kimu. Sheikh Islam Ibn Taymiyya yagamba nti yanaqidu nikah bima addahu nnasi nikaha bi ayi lugha wa ayi lafdhu hasba zaman wal bilad wal awqat. Obufumbo butuuka mu kuwoowa okusinziira ku nsi yammwe mu lulimi lwe mumanyi, siteeka nti birina kuba mu Luwarabu oba nti waliwo olulimi birina okuba nga lwe lwatulizibwamu. Okusinziira mu nsi yammwe mu lulimi lwe mutegeera lwe mba mukozesa, obufumbo buba butuuka okusinziira mu biseera, mu mulembe, mu nsi n'ebbanga eriiseewo wakati waffe ne mukama waffe nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayatudde mu lunyankole tekina buzibu, bayatudde mu Luganda tekina buzibu, oba Olungereza lwomanyi lujja okusobola abakwatuze mu Lungereza. Siga nti wanji olunyalwanda olwange lwaki olwenda sirukuwonako, kale nawo kandukuwoneko. Wewe yatudde mu lunyalwanda tekikola ki? Ekikulu ennyo kwe kubanga byayatulira ono abimanyi ne bayatuliramu bakola ki? Babitegeera, kubanga waliwo abamanyi abamu bali baala kukisiba nti alina kwatula mu Luwarabu, kiteekeddwa kwatula mu Luwarabu. Basheikha abamu nibagamba nti aa asobola okwatula mu njatula yonna gyabasobodde okusinziira mu nsi yaabwe, era nga tekirina buzibu okuwasooka okubanga kuba kutuufu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairi. Wiiki ejja tujja kugenda butereevu ku mbaga ey'obusiraamu insha allahu tabaraka wa taala. Okukwata mu bibatu kikirizibwa, waliwo enkola gye bakulamu bajjajja okukwata mu bibatu nebabikawona akatambaala, tekiriko njigiriza yonna. Okukwata mu kibatu bwoti engalo zino ensajja nezeetunulira bweziti nebabikaka abawalimu ffe bola tulinga bamakanika bamotoka, tugeze omulimu tugeze omuki makanika olusi oba okyamana bukyami kugalagi naawulire entokota namanya ewali obuzibu, nini asuka yeetoloola nanywa ku mafuta n'agawanda enu yenna najula giriisi. Oluvannyuma lw'essaawa emu naloka kuga nti ekirwadde kiri wano, kubanga singa okyamana akulaga nti ekirwadde kye kino ojjamuwa enkumi ezi, naye wano gwekinyini oga nti omusajja nga attunse asana mitwalo ena yenna laba bwafaanana, naye nga omulimu akoze eki? Kati naffe abawalimu olwokuba nti waleeta ebiseera ebisinga teba nywevu tuterogeza emiki, kati bamulesa wowese nateekateekamu obudingodingodi asibye engalo abiseeka katambala ke neyejagaajagaawo. Kaakati nobwe ogwa kuba muzeeyi yayinza osooka obasomera akatabo kalamba bwe kati ddaki sawa nnamba muli awo mbu oyakola kyawoowa olid esawa nnamba asoma katabo. Emikolo egyaffe giba mifunda era omugamba nga nti biki byoliko bino, balina olutawo lwe basoma olukadde kadde. Kakati zino embaga eziriko ebidongo banyiiga ye lwaki oyo atuwanvuya bwatyo tavaayo tamaliriza, alina okuwanvuya omukolo naye bamuwa akabaasa akazitowa jama bwanabiisa mumwangumwangu ajjamu omutwalo ogwo bambuuza tukuwa okoze mulimu ki, ebintu bibadde mu dakika 5
kati naye kasooka bakala kati ki esaawa abakadde omuwala bagambye nti wayo mwalimu akoze omulimu agwana ebbaasa ennene naye nga wetu bwetukulaba walimu tugezageza emiki emirimu so nga mifunda kikirizibwa okuwa owa abakyala abasukka ku omu mu kiseera kyekimu nedda babiraze esimanyi yadde basiraamu era nedda tekikirizibwa okukirizibwa okukwasa abakyala bana naye omu ku omu omu n'omumaliriza n'ogenda ku mulala kubanga ekyo kirimu obulabe yikati ogenda bakula otya mu kiro ekyo bonna obatutte okugyako obulyazaamaanya bwokka nam mpozi n'obuseegu ono batwala mu kisenge kimu babiri oba buseegu bawuba omu yekka katusimbyeyo kino sheekhe muganda wa taata gye yawasa nayo siwasaayo okuba ku baganda ba maama sooka osomemu wano labe omwana nga asoma ebibuzaalwa ebyo bireke bijja kuba byawiikeja aliwe asoma sooka onsomeremuawo oleetabe katumalize nekyo bino tujja biddamu wiiki ejja insha allahu tabaraka wataala soka otule wansi okitegeere nga tumaliriza barakallahu fikum embajjukiza tuli mwezi gwa rajab mwezi gwa mizizo gulina ekikula kyanjawulo ku myezi egya bulijjo era akabonero akalaga tubuza ennaku nga 5, 8, 5, 7 okuyingira omwezi ogwa ramadan biaunillahi tabaraka wataala abalala bali mu kweraga nnaku zibulayo world cup etuuke gwe balazizo zibulayo ramadan yekole ki kubanga amaanyi go wegali otegeddemuki twagamba taatawo gyawasa ennyumba eyo toyingiramu kubanga bali ati bamaama bo nam kati oli nabuuza nti ate ku step mother ngaovudde maama wo gyava yennyini mu nyumba ya maama wo ebukojja taata wo najawasa omukyalo omulala ebunyolo mu nyumba eyo gyawasiza mutoli nnyamu era nabo baki bamaama bo kubanga kitawo yawasaamu kati ono ali ku taata omuto anko sibamuyita bwe bati oba taata omuto eye taata omuto osobola okukola ki okuwasaayo kubanga ate n'abaana be nawe okola ki وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته